Mukusoma, makulu gabuze, mukusoma, makulu gabuze, mukusoma, makulu gabuze, mukusoma, makulu gabuze, edanga busoma, ngofuruma bulungi nobera nechiti wateka kumulimu, mukusoma, makulu gabuze, mukusoma, makulu gabuze, katiche tulina, tufuna yoruzungu mpozino kuandika te walichirala, mukusoma, makulu gabuze, mukusoma, makulu gabuze, bagabe milimu, bajiwa baluganda, bamikwano nanganda, tusomera bure. Mukusoma, makulu gabuze, mukusoma, makulu gabuze, bakada mabona, echiba twale bwelu, kumala kusomeno ne baburwa jobu. Mukusoma, makulu gabuze, mukusoma, makulu gabuze, twegate banafe, tufune yo pulani, einzo kutuyambo kuchusa kumbera. Mukusoma, makulu gabuze, mukusoma, makulu gabuze, bizonto byo bino, bitusene ripoti, ekwata kukusoma, muji ulirize. Mukusoma, makulu gabuze, mukusoma, makulu gabuze, Victoria yo, university nunji, yetakde mwaka sente, tusome sevino. Mukusoma, makulu gabuze, mukusoma, makulu gabuze, mukusoma, makulu gabuze, mukusoma, makulu gabuze. Tubaniriza mukitambiro kya bizonto ekya Victoria University nera yeffe bizonto byammwe ebitaano ebitalina buzibu bwonna okuleka okusomesa ebyo ebisaanira okuyiga bwe tulivaawo mulyogera ne mugamba nti ogwabwe baagukola bintu byagaana buganyi tuwagirwa Victoria University tutaddemu akomunnabuddu okulabika nti tukutuusaako obubaka bwe tubeera wano ku mulundi guno gwokka tugamba nti wasaana wabeewo ekikyuka YouTube channel ya Faith wa Bizonto Comedy ojja kuyitayo sangeyo wake ekikula kino ajjudde amakulu n'okusanyuka ojja kubanga obitegeera bulungi nnyo Saba Zonto, stand by. Bizonto, fenda tutandike ekitambiro. Bizonto. Saba Zonto. Are you okay? We are okay. We are the five singing four. Atenga tuli sexually dormant. Mungero kwebaza. Bonna batulinda. Chokawe twamba natuti. Fubo chitegele. Tina batulese. Sibalala nakamu. Orobe banafe. Aba Victoria University. Aba geza kokulaba. Nyomwana bwasoma. Nga yejusa muda. Njatelwa china soma. Sango muzade. Nga yevu zamu. Chobu sente wange. Kwe nateka kumwana. Nga wafira chidala. Na maziga negaja. Kireta wachino. Ye mwana okusoma. Natikirwa kyokka. Omulimu negubula. Ekibuzo omulimu guno. Ensonga nyingi. Bulijoze tumenya. Tuleta nendala. Olunaku olwasooka. Lwetwala bikawano. Mugauni ene nonje. Eya Victoria University. Twavira ddala wansi. Kumwana atandika. Waka waguru ddala. Ku Victoria University. Sistimu ya wano. Eya education. Netulete ntuyo. Esana kuchusa. Oluteke emberu mo. Emere tabuka. Waliwo statistics. Zemusano okumanya. Kusinzira kubibalo. Buli mwaka ogujja. Abaana abayingira okutandika okusoma bali akakadde kamo mwemi twalo chinana oba mukitegedde kiratire mwecho abaana abatandika okusoma primary buli mwaka bali milioni emu mwemi twalo chinana chokawe batukira okutula P7 abali emitwalo nka be batule ebigezo akakadde kalamba mwemi twala abiri tetumanyije balaze babuli ya wakati yao abamu baba bafa abalala sente zabula ebizibu ebirala ebiyinza okubalemesa kana abasobodde okutula ebigezo emitwalo enkaaga batudde butu abamu bagudde abalala bayise naye nga manya kimu nti kukakadde akalamba n'emitwalo ekinaana abasobodde okumalako emitwalo nkaaga ago mawulire mabi kati bwe kiba bwe kityo Ministry of Education esaze magezi ki okuziba gapu eno kati awo tuvaawo ne tudda ku senior 4 abagikola buli mwaka bali emitwalo asatu tetubala bagiyita wabula tubala batuula kitegeeza nti nno wakati wa P7 n'S4 emitwalo asatu najo giwandukidde wano kakadde akamu emitwalo ekinaana
akamu ekitundu kabivuddemu ebibalo bitulaga njabaana abaatandika abali akakadde kamu mwemitwalo kinaana abamala sini eyomukaaga bali emitwalo kumi akamu ensanvu kabuze nenye kalaze tetumanyiiyo tuli mu byanjigiriza bakulu ne Victoria University katemba wajira tinga tumaze okutuuka eno bali bonna bavuddeko tusigaze emitwalo kumi gyokka tukitwale ntinno bana abayize emitwalo kumi bayingidde university n'amatendekero amalala gavumenti yaffe n'ebitongole ebirala byonna emirimu egitondebwa buli mwaka mu Uganda giri omutwalo gumu gwokka gwokka bwe guti kyokka ate abayizi bali emitwalo kumi abayizi emitwalo kumi balwanira emirimu omutwalo gumu kitegeeza emitwalo mwenda buli mwaka gufika nga gimaze okusoma naye emirimu tewali tetubatamya kusoma tubalaga kitufu n'ebibalo byetukozesa byero byennyini nnyini ebyeggwanga lino eriyitibwa Uganda kati ekizibu kino tugenda kukikolera ki emitwalo mwenda egifika buli mwaka kwe kuva abo boolaba abatunda ebijja ne bakwata sente ne bagenda ebweru banoonye ekyeyo mu buwalabu n'awalala competition wano eri mu kufuna emirimu esukka obunene kubanga mitono nnyo watiteeberezaamu buli university ne institution endala esomesa amawulire buli mwaka zifulumya abaana nga lunaana emikutu gy'amawulire buli mwaka oguyita gitoola ku bakozi mugisala bajeti kaakati nno bano abafuluma bagenda kukola wa nga n'abaasookayo bali eri babagoba olw'okuba abayizi abalina diguli basusse obungi buli omu ajooga alanga omulimu tafaayo mulimu ki agamba bugambi njagala ya sikaali akuuma geeti nga wagwanga gundi ng'alinayo diguli omusaala kumi n'ena n'omulala ng'agamba neetaaga meidi ng'alina diguli yonna omusaala gwa kumi n'omulala n'agamba njagala driver n'anaavuga loole ng'alina diguli omusaala oguliwo mitwalo abiri mu ena bw'olifuna omukisa n'olingizaayoko ku bantu bane eno abalanze emirimu ojja kukitegeera ng'abantu bali bubi bajja bangi nnyo nnyo nga bali eyo mu bikumi kubanga balanze omulimu ogwa meidi ku mitwalo egy'okkumi jangu ne diguli yo abawala kye bakoze bw'ava mu ssomero ati ng'afumbirwa mwami ng'atuula ng'alya abagaba emirimu toyinza kubanenya kubanga tebagirina ate abagyetaaga buli mwaka bafuluma mu nnamba ennyingi kye bava bakalubyamu ne bagamba nti nno twagala experience ya myaka etaano kubanga bwe balanga ekifo kimu eky'omulimu bafuna abakisaba omutwalo mulamba kati tekiniiki y'okulonda omuntu omu omutwalo omulamba baleeta bukwakkulizo kano ke tukugambye ake experience twagenze ku university erinnya tulireke ne tubuuza nnyiniyo ndi muzeeyi musomesa naye abaana bano bagenda kukola wa ng'ayanjalangalo nno nange simanyi yangazo ntono n'amubuuza ekirala nti mu bakozi b'olina olinamu bameka nga baasomera wano ko ye nnina basatu ko ffe bw'oba ofulumya bitaano buli mwaka twogozesaako basatu bina kyenda mu musanvu balaga wa ng'ayanjalangalo nno nange simanyi ne tusanga omuzadde ng'alina diguli ssatu mu baana be basatu naye nga bali waka akyabawe emmere nga n'empala agula nga n'omu omuwala yazaala omwana taata n'amuddukako naye yamulabirira bannange muwulire ekituweereza abaana babeere bulungi so si kwogera luzungu twavudde awo ne tugenda ku Victoria University ne twogeramu awo ne vice chancellor Dr. Lawrence Muganda nga tukyanoonyereza ffe kwe kumubuuza nti nno kisoboka kitya okuyamba omwana n'amalako koosi ng'ali mu bayizi bano omutwalo ogumu gwokka n'atabeera mu mitwalo mwenda egitafuna mirimu muganga yagambye ndi Victoria University bwe yalaba kiri kityo neeyiya amagezi geyinza okukola okuyamba omuyizi agende okumala ng'akubye ebinyonyi bina n'ejjinja lye limu yatandise bw'ati ebbanga omuyizi lyamala ku university lye lirina okumuyamba n'afuna experience omukulu ono agamba nti okutuula mu kiraasi kirina nnyo amakulu kyokka n'okufulumako n'osomera ku mulimu kirina nnyo amakulu ffe kwe kumubuuza nti kino kisoboka kitya muganga agamba nti baba Victoria University bwe batuukirira kampuni ne bagisaba obuyambi ebanguyira nnyo kubanga bamanyifu kati bo kye bakola bakola emikwano ne bakkiriziganya n'ebitongole bingi basomenga abakola ewuwo nga tobawa musaala nga kye bafuna kiri kimu experience omwana bw'amala first mu mwaka ogwokubiri agenda ku mulimu nga tugeze NBS nga tanonyeeyo musaala wabula experience w'amalira kose ng'ebbanga lyamaze ng'ali ku NBS limuwa enkizo nnene okuvuganya mu mutwalo guli ogwa buli mwaka kubanga afulumye nga kose agimaze kyokka n'experience nayo ng'agifunye Dr. Lawrence Muganda kyasala wa Victoria University ayongera n'agamba mubasobodde okufuna enkolagana ennungi n'ebitongole ebyenjawulo ebiwere 13 mu ggwanga n'ebweru waalyo nga bino byetegefu nnyo okutwala abayizi basomenga bwe bakola bafuna experience bino bw'aba abinyumya n'okulatta alatta kubanga agamba nti omuyizi gw'afulumya ebitundu 9 emirimu bagifuna mu myezi esatu gyokka nga bamaze
kutikirwa kino twachizemu ndi university zonna zili na nyo obusobozi obusomesa abayizi ne batuko okufuluma nga kosi bazimaze na experience nayo nga bagifunye Victoria University ero lyekubo lyayo lyekuto okulaba ngomwana tafuluma nanoonya emirimu ngalinga atasomye bagenda okufuluma nga experience ajirine yemyaka kati oyo abavuganya ebigambo nga bino tujanga kubibawa kulwa Victoria University kuba mubyetaga yalwa munyindo olwejjayo wekka okunoonya omulimu bwegufuuka omulimu olwoba owedde ebyo bye byaleero tuteekwa okudda n'ebirala nga bino mubeere bulungi bannaffe mweraba.